Wadde nga poliisi yavuddeyo n'erabula aba National Unity Platform okwekalakaasa olwaleero, bino byalabise ng'ebyabayise ku matu ng'obwedda mu bitundu eby'enjawulo bannansi obwedda bali mu kulaga butali bumativu. Poliisi ekedde kugumba mu bifo eby'enjawulo okulaba ng'eziyiza abaagala okukola effujjo. Ye Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde aludde okulabikako mu paalamenti olwasimbudde okuva ewaka we yeetoolodde ekibuga era obwedda awerekerwako nnamungi w'omuntu ng'eno emizira we givuga era ng'ono atambudde lwa kasota okwetooloola ekibuga Kampala ng'aba boodabooda bwe bamuwerekerako. Kyagulanyi era akyali omubaka wa palamenti okutuusa lwe bagenda okulayiza ababaka abapya era ng'ono tataataaganyiziddwa abadde ayingira mu palamenti okutuusa lw'atuuse. Mu bitundu nga Masaka, Jinja, Nansana n'ewalala bangi bookyezza ebipiira ko n'okukuba embeekuulo wabula nga wano mu Kampala ebyokwerinda bibadde binywevu okusobola okutaakiriza emivuyo. Kinajjukirwa nti Kyagulanyi yasaba okuggyayo emisango gwe yali yawaaba mu kkooti enkulu ng'ennaku z'omwezi 1 omwezi ogwokubiri wabula oluvannyuma yasaba okuggyayo omusango guno ng'agamba nga bwe yali teyeesiga kkooti era n'alangirira nga bwe yali agenda okutwala omusango mu kkooti y'abantu. Obwenkanya okukakasa nti tegenda kuwa Bannayuganda bwenkanya, twasazeewo tugyeyo omusango era olunaku lwaleero basebo ne banyabo mu butongole njagala okuloopa omusango ogwo eri mmwenna Bannayuganda era nga njagala obategeeza nti mmwe mulina obuyinza okweramula ku nsonga eno. Nga ne mu kwogera ku lunaku lw'eggulo yasabye bannansi okulemerako nga babanja obuwanguzi bwa NUP wabula nga poliisi ono yavuddeyo n'emulabula ku mbeera eno ssaako n'okulabula Bannayuganda okutwaliza ewamu okukola ekikolwa kino nga bagoberera amateeka. Oluvannyuma lwa byonna okwogerwa n'okukolebwa, Bannayuganda mmwe mugenda okukola okusalawo okusembayo. Njagala okutwala omukisa guno okubakowoola mwenna Bannayuganda gye muli abali wano n'okwetooloola ensi yonna okusitukiramu mu ddembe nga temulina bwissi mwekalakaase mulage obutali bumativu. Nze Hasif Ssekiwunga ku lwa STV Select ey'enjawulo.